Yes. Amanya ne dobozi ife batuita ba SB Super by Digest Concrete Product. Ngawe twabagaba tuina broker zino mu buli size. Broker nunchi nyeddala, broker jogedo teka kuchizimba cho, broker ngumu, broker buli omuja agenda kwebuza, broker no wajijewa, abantu ebisere ebisinga, abantu abasinga muferebwa, abaguza broker ku bei ya waguru ddala. Bakukuza buroka etali ku mutindo ngati ne baje kukuza bei ife ku SB Super by Digester tukuletera buroka losasulira onge tuse emiwendo jaffe mitono nnyo ddala tusangibwa ono kitende Entebbe Road tukuletera buroka eno ku kizimbe kyo notandika okugikozesa ngewedde bulungi ngenyinda bulungi buroka erimu sementi buroka jogeno teka ku kizimbe kyo buli omu yebuze gundi buroka zino wazijawa buroka nungi ddala nga bw'oziraba tukukolera delivery osasula buroka yetuuse gwe tukubire bukubizi simu tulete buroka yo osasuliraawo ngetuuse tusangibwa wano kitende Entebbe Road tukuwa buroka engumu ddala nawe gyolabirako ddala nogamba eno buroka ngumu buroka gyogaloteka ku kizimbe kyo buli omu yebuze buroka eno ogijjawa buroka enge kutuuseeka weoli osasula buroka eno etuuse abantu bangi bafereddwa ebizimbe byabwe ne bigwa ekizimbe ne kigaana okuggwa bakukuza buroka kaza bei buroka tojisobola buli kimune kigana na yefe tukuletera buroka ku bei entono nnyo ddala ngati tujikutusiza na jikutusiriza osasula ebazo kutuka ife ba SB Super by Digest Concrete Product tusangibwa wano kitende Entebbe Road.